Amanya gange nze Macmeow3 Juliet Nakalema abasinga mmanyingo abanonya nakavaka timudwaliro enzizo okwetondela ensi n'okujugamba amazima agabadde emabega wa video zange naye nga sinababagamba ebyo njagala otegeeza abantu bano wammanga mugende mwekebeze ng'obudde bukyali we muba balamu alhamdulillah we muba balwadde mutandike eddagala ng'obudde bukyali kubanza esobola mulamu bwa kumira biweke era abantu bano wammanga ensi bemanyiko bokka benja okwogera kajoni omutolo maneja mutawe owa Maulana Rain San Yuji ne Timo n'abalala mwenna besimanyi besijjukira abaali banneebaseeko abaali bakubyeko amatooke basaba mwekebeze ng'obudde bukyali era munansonyiwa yesaawa ensi ndigamba amazima kubanza esigaze ebbanga tono nnyo obulamu bwammwe kyekisinga ngezezaako banoonya naye biganye kati kambasindikire eno meseji ng'obudde bukyali omulundi gumu munansonyiwa. Está a generar.